Mwebale nnyo kugoberera ekigenda maso mu ggwanga erya Kenya ndowooza mukiwulira. Wetwogerera 2022 nga zembuyaga ezikaze engoye. Ensonga nno yakulinnyisa oba kuteeka mukono kuteeka eryongeza omusolo ku bino ebintu wammanga omugaati 16% nebutto 25% bano ne bagamba tetujja bisobola n'emmotoka eziyingizibwa nazo ne bazongezaako omusolo ez'obwannannyini n'ebirala kati akazito we kayitiriddwa obungi omukulembeze eggwanga eryo William Ruto n'agamba nzikiriza etteeka sigenda kuliteekako mukono era ngenda kuwuliriza bannansi b'eggwanga erya Kenya kye bagamba nsonga za kwagala kwongeza musoro ku bintu ebimu. Bintu binnya ebyageze maso n'okubeera nga byonooneka. Ekimu ku bizimbe bya Uganda mu ggwanga erya Kenya nakyo mwalabye flow ezisooka wansi bagenze maso n'okubeera nga bazikumako omuliro. Nonno kuno si kwe kwekalakaasa okusoose okubeera okwettabbu mu ggwanga erya Kenya. Mujjukira awo yalingawo 2007 awe watyo. Mwai Kibaki Odinga okwekalakaasa mukujjukira abantu bafa abantu battibwa so bana abale Kenya ndowooza balala muko kale katukomewo nano mu ggwanga erya Uganda ononono ndowooza n'emyaka gye bamusalidde mitono omwami amanyikiddwa nga Muhammad Atweta ononono bamusindise mukomera akulunguleyo emyaka 11 n'emyezi 11 kubanga badde yakamala kwa alimanda emyezi gibadde giwerera ddala era omulamuzi Alan Paul Mbabazi yasobodde okubanga ebbanga alisalako n'agamba gwe yali sibiddwa emyaka 13 kankusibe 11 oluvannyuma lw'okujja kulirira ebbanga nonno ekyamuleetedde okubeera nga bamusalira ku kibonerezo lwa nsonga yakkiriza omusango ki ono yasobya ku mulenzi okiwulira saagala kwogera kikola we bakiyita naye manya nti yasobya ku mulenzi kati oluvannyuma lw'omwana ono gwe yasobyako kuba nti bamusindika mu kibira okutyaba enku omwami ono yasobola okubeera nga amulondoola okakkananga akoze ebikolwa ebyo ebyensonyi so mu mbeera bw'etyo bino bibadde saidizeeyo Kajara mu district ey'entungamo kati oludda oluwaabi nga nno luno lukulembeddwamu looya Jacob Nahulira yagambye nti ekikolo ono kiyakola kyaddirira omwana ono okugenda maso n'okubeera nga bamukebera mu ddwaliro era ne bakizuula nti kituufu ebikolwa ebyensonyi byamutuusibwako. Yali yamutiisatiisa n'amugamba togeza n'oyogera bw'onaayogera nja kutta era nga bino byonna byaliwo mu mwaka ogwa 2023 omwezi gwali gwa mukaaga ennaku z'omwezi nga 9 ebintu ebyo bwe basobola okubeera nga bibeerawo kibi nnyo kibi ddala tugendeko mu bitundu byeyo Busoga kati omwami Kabanda Abdalla myaka 28 ono naye yasobya ku muwala we ono wadde nga si yamuzaalira ddala naye ekikola kye yakola mu butuufu kya nsonyi nnyo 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 kati mu mwaka 2019 yawasa omukyala myaka 32 nga ye Nakaga Fatuma kati mu kumuwasa omukyala ono bambi yajja n'omwana we era kwe kutandika obufumbo mu maka ga bbaawe kati wakati mu kubeerawo yafuna omulimu n'abeera ng'atera okuvaawo n'akomawo n'agenda n'akola n'akomawo kati omuvubuka ono myaka 28 n'agiraba nga advantage era kwe kusalawo okusendasenda omwana ono omuto omwana yagaana naye era nga womanyi nti ono musajja
yamusinze amaanyi okakkananga akoze ebikola ebyo ebyensonyi. Kati olwokuba nti omwana ono omunnanga abadde asomera okusomero erya Buzibira Primary School, abasomesa basobola okubeera nga bamukennaanya, bagamba omwana oyo yandiba ng'ali lubuto. Kati maama olwabitegeera bineno nti muwala we afunye olubuto n'ensonga ndooza ng'azitegeddeko, yasobola okubanga muddusa mu ddwaliro olubuto ne baluggyamu okukweka obujulize. Mawano ate kya buswavu nnyo munnange okubanga omuntu gwafumbirwa ate yasobezza ku muwala wo, kibi nnyo, kibi ddala. Kati abasomero bagenda okulaba nga embeera yaliwo emabega ate si yeriwo, ne bamanya nti walina okubanga waliwo ekikyamu ekyatuukawo. Bwe batyo basobola okugenda ku poliisi ne bateekayo omusango era ne baguggulawo kakkananga kabanda ddala bamuyodde. Ono yageze maaso n'okubeera nga asimbibwa mu mbuga z'amateeka era nga bagenda kubanga bamusalira ekibonerezo kye tunaba kubanga tutegeera, naye ng'ekintu kye yakola kya nsonyi era kibi nnyo nnyini ddala. Nera mu mbeera bw'etyo n'abazadde bwenna kino kakigende eri naddala abakyala, emboozi z'ensoosa okukola waggulu mugiwulidde, musajja ye yakwata omwana omulenzi, kitegeeza kati n'abaana abalenzi abamu tebali safe. Kati gwe n'okwata omwana omuwala n'ogenda ku mirimu ng'ewaka omulese n'omusajja. Mu mbeera bw'etyo osooka n'omusajja emyaka egisukka 20 gwe nga munyumya naye ng'olaba ategeera. Naye munnange ekintu ekikwatagana ku ndowooza y'omuntu ye yekka y'aba amanyi ky'alowooza. Kati ono asobola okubanga mu butuufu yabirowooza dda n'agamba kangumiikirizeemu emyaka 3 osanga we ginaggwako njasobola okukola bwenti ne bwenti, gwe n'obeerawo n'obeerawo. So omwana ono mu advising nti munnange we mbanga nvuddewo kola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti, oba omuleka wa neighbor oba okola biki, kale kwegamba nabyonna bizibu kuba ateera n'omwana w'omuleka wa neighbor omusajja ajja alowooza nti omujoze omuyisizaamu amaaso omulowooleza ekitali kituufu. Naye kati bintu byakwegendereza, bwe kiba kyakwekaza ku mulimu tebaggana genda na mwana, genda naye lwakuba obuzibu ate aba ateekeddwa okusoma. Kati omuntu alina kukola atya? Alina kukola atya? Kubanga abakyala abamu agamba kandeeta awusigaalo, owulira? Awusigaalo nabo abasajja baabatabukira, wulira? Oleeta awusigaalo ng'atandika okulabankana, alaba kino alaba kiri, kati bizibuzibu. Abamu kwe kusalo n'agamba osanga we naaleeta ono omwana omusajja ajja kukwatibwa ensonyi asobole okubanga yeekomako. Ne kati ndoozi owulidde Kabanda Abdalla byagenda maaso n'okubeera nga akola. Byonna Katonda yakuuma, kibi nnyo, kibi ddala.